mchana tulegono tulitule wakao anapita tuzakoze nyinji nyeri wansi yakoide milimo je nifuka wachapa a system mikubu matufu tende mtu fomu ino kujimpi samu sonika tuja kuda kwa kwa tupade bizit mtuwana minji ya Kampala mkere wa mu kwa ntukoje kumio paka kwa kendi umaha kwa kutuwa hini ya shangazi no mtutambu zako ina wana jano wiki bili ziwede wa vega mtaka hini communication niye kwa kumalaka jago charongo vude vude tukeze wana wana mechukua raku kwa jago kutakari no tuweko nilifuko gini zikanya nengi nsonge mkudo ichirimu kwa mitingi ya alero kukwata gana wakati wa mwe nafu kutia mwemuli kuhivanja bino mwemuli kutakari no disinga kugasana mwe kusinga atefu bawa mwoko mwje chokulia adeko mweira yako mulimira na wamu kumine vijia vya mwe so metaka ino vijia kusinga kuyamba mwe kusinga funga tujitelezo kusinzi wa mwe tetuweza kubase inda tetuweza wano tetuweza chicharo tisendi neta chukulu chavyo na chukulese kwa tagana na mwe abale kuchi kutaka mwaka tia tubaze baze kutusinda neta kimuno mbya ufuzi ntwa babaze wa 1000 ya karuru baze kutukunganya batukwao bururu wa fi bange mbira ne wewe eri chamani tingeje ka ujika tusa karuru bano nyawo karuru wano ntwi bana we ufuzi kunye kuno nya karuru mumwe aa na nya jaka karuru eno ngasije mbira muna nonda mukye so chitulese ngo yatatele mbya ufuzi yonna tate mutemu jitaputo bubi bachi bazze kati mukaruru bange bete bajja bange nakuva wano lero arabu kukuru butandike yagambe bwati ndo kuno yagoda kwati ege munde gundi aa timuno bya kulonda gundi bichu nsonge shosho yoka yoka yani yataka yoka temuli mchiracho na nchiteze nsonge ndala ya kwata gana wakati wafe na mwe so mbade nga sinako nga sinage na mmasu kubela biga mbya kini na semba yo so kempo mkisa mchana lubeka so kawa lambu kira kataka ino ya lifunatia kwa hivyo yataka sija uchoja ujina uletu mako kwe kumio kia gula ligule wakati ya usika wa sinage na mmasu na biga mbya bani zaade msabasa wakabeko ni chayo gila zinu banyo makulichi mjenyo mleza kuyenda Yesu. Nzama nyaganga nze na Rubega Rosemary. Kiza. Kiza gwe katako yona. Ndi mchala yedire ngabi yajjangi yali mwami mugerere muno yaitibwanga Tito Lukanika. Emanyi mwe nawe mbatu ndi ati wali amanyi. Oli amanya musikawe. Omwami etaka lino yajjangi yali mwami mugerere muno. Era najja nafuna etaka lino nga lyamuwe bwakabaka. Kati nze kitange yazali wangu omugenzi Tito Lukanika era ayitibwa Yokana Kasani Kasozi ate lwakuba nti kitulude nga tujja mu bifo bino naye ebintu nga tugenda tubikola mpola jijukira waliwo n'abaafa betwalinga nabo ani omutemi w'ennyama yayo twajjako muno ne tusala emiti gyaffe nga tubeyanjulidde ttaka nga lyaffe Nzendi Pascal. Pascal ya bonna abo bali bamanyi ne jjajjange ba kitabu waliwo n'omugenzi mungulu eyafa kati omwami ono James temuvuma talina mutawana bambi nze namukwasa obuvunaanyizibwa akuume ettaka lyange twajjane tuletako n'abakubi b'ettaka baakubako waba waliwo bebayitake wamasabya nga bakuba ettaka lya busika saalibula lya busika Nye nga mwe mmanyo mulembe gwa lere taka ndoza mulirabye bwe liwomi. Twatuza ko lukiko eri enkoko njeru sajja ne bacha mukanyo. Bonanga babogero lulimi rumunga bagamba na kumukuba biki. Ne mbagamba tinedda nze nine taka size kubatunda era sigenda batunda. Senga tunakanyagana kubanga mwe mubanga mutula mu bibanja byamu. Agamba nti ajja kwegula wadembe mwa mchigongo tubadde tuogeraganya nayo kumala ekisiro. Nga mugamba ne mugamba mumpe sente mwegule. Honorable madada yatuukirira nako yangamba alina awantu wana akafoga. Ate nga ne taata weeri eri enkoko njeru nayimirayo ku baali batabuse nnyo ne mbagamba taka saaligula. Nange nga nfunye omukisa ogwo ne mba nsikidde ettaka. Kati nze sigenda kubatunda. Njagala mutuule entende naye nga tukkaanyaganya. Kubanga era ne jjajjange. Yajjanga wano naafuna obusuulu bwe ekitawuluzi bwe kyali n'omuti gwa Kabaka njagala baagusalawo wano oba bugukyaliwo baagusala bwe waali ekitawuluzi we yatuulanga naafuna ebibye ne kitange yajjanga naafuna obusuulu ng'era ayima awo bajjajjammwe mwe bwe mutaali baamuwanga obusuulu
kati saa weno kwe kubanga na fetu wakala tumanye takali ya feri enkanalitia abatu deko bebaluwa kiente geza mchimaji omuntu wabane takali abatu lako ayinzo ganti yegula ayinzo ganti anatuwa msuri tetuli na mtawana na mtu ate na mtu temutu tunuli ya mungu wane temu njiga usanyukeko sinda mtawana nesu nda kuleka biyangi sinda nda kuleka biyangi nangi nienga ndaba mwenabu liyo mwasi ye fese linga ya umeto kabia alutaro nesize mwenyabu kulide atia wenda kubira ama simu wali wono liyo mlala mungu kuyafa na umutabani wabaka tina hiya fa katina yon na mga mnangi wekuma mula biyange mwenda mula nange sinza kuleka biyange ntio nefe njale yonge biyange vilikuno nesize zebago batiba yaba gama ndio mkazo liya zebago nzize fikira kanenga manyi nazo no bwagambi ono mutowa nenga omulamwa nze nnyini kintu ayibuzo ya bomuna buli awako kyagala okubuuza kibuuze nga bubuuza wechi wetuli ekijja kuyamba yeme sana mulambuza kati tuje Kampala ate mwe meeting jamaa tubasatu basatu mwe buuza esewo manyi kwa chapa tuchitunuleko tetumanyani ali mtaka ya lukanika abamu mwetuli tuchimayi mwetuli na yabala chobomanyi ilali itawa tuagala jesi kumanya ni wino ya kwa yange chidamu na katika chadu kura nedida wako yange vidamu na mtu wale mmingu Jebidenga imenge ensiri yatabanguka. Gabi sura tani ve mengo bidwa dimsara jenero. Labo bo genze yo. Room number 2. Ku second floor. Bali msajeno. Bali bajita mama house kaji yachuka, ejo jene house. Muri maka tabagane na gado ganya covers myof. Binjuga na manyi kurachi, abamu wali muri manyi. Oja fugina ogina mu fire yo. Fire we ri. Wewe bintu byani. Ali misajeno ano buyinza utakeryo yagamba mugenda mukumara kubete takeryo imuzeda kadidi chaliwo yabo yakwe transfer kole yabo mugenda kutakopo mpe report nene rubani makoleji be transfer baya ino buyinza kwestiti so as for now ukogira na musazi ekyapu cha ndokura chi Ndiyo kwa kufra wa chajinero Nenga lea nguwa kuma report Kitu genzo kutia uchechi kusanzi kuchi kuchalo Mwangi na nubagwa ngo genze yu Kutu ina ukakwate kutaka liunu Kwa wajia kuwate transfer yu Wajia kuwa kwa manji wajia kubuza gano Kutubo genzo ugino kwa njaka kubuza Isati ya tito mkanika Kutubo genzo ugenzi Kubuza kwa abuwele wajia kujia ufra wakarechi Na wajia kutegeze vidi kuchu kuchi Kufaide Manya Nse Nsikanga Zakaria Zira Makanga Musikanga Zakaria Zira Musikanga Zakaria Madada Nina ekibanja kiranye ne Mr. Madada Masa nawo walukanika Masa si walukanika Si walukanika Ejja kulinda ku space naddako Banne mukulu akolera ki mpinda Ya tujaba ita mwana mwichi ndo mbanga bya fribe kola sibya kukutu ima watu tege stesa bidago wiki bili watege mwana wichi muje bwo ko ule mpinda zwa mwana buli omunga ajya ngwe kutina mmaso tumana mwana ko ule mpinda au sava ajya kola report ajuida chakano lyogera ko lino madada wali wa nalubega wa mmasa ba wa nalubega tuchegera msabya amaze kola ki banga buli muntu ayina chakola muchi kubyetaka ligestwa mulimo gwe kola ki sendinga kuchapa Omusaveya oba mupunta kujja kulipima. Gizo tamani ni batu na mukamera ya chuma. Yumu kufuwa mu office kulinda report. Ya tele kwa jibali sama yoji somate. So ye alinda musaveya report ya kulachi ya muade. So ee che chibuza chumu kama wangu. Kujja kukula anga tumaze kufuna musaveya. Najja na erule mpenda. Zada wogu wogu zada chidi mutakalino vani. Wangi rawa bazi kujja ni wajja ne print. Kujja ne print ya kulachi ilaga. So mumbere yo bitategera urundi cyobuza umusabye amazo kujya nesa wazo uvinda kugandira umwari wabatarimo itaka ine ryarukanika
gemulondo lakati diriko bunene chi nyanga yikula kutulokanika so na abantu banje abali awo bitumanyi era ne bitutinga mwebiri abali bagula kutulokanika chi ettaka kakati situna kumanya ba yawulwako eri oba basigala ne bawulwa kubaka tuminza okujja ne muli bali awamu ngate abantu bali nabo bagula kwani wo yabaye ne bwondo kokanga tikola chi ntebiri oni amanje ga mwegali ekintu ekyo kiri kitya singa asifa yaba katika ndo tukira kuchola mwe bagate ndo watu tulingira mu babanga yagule ttaka na yarugula bankolele chapa yaba katika ya mukanya transfer ati administrator tayinza tokuda mu transaction yeyo second okujja konga walwo amanchoro mu transaction yeyo bonzo ganti aye yarugula mu makago gwansa ubugwa chinana ati tutunga nga ya famu yaka jankaga aba bawo ino kuwebuza chapa chifuna mu makago chinana uri famu makago ankaga wachifuna utya osegedi zeyo yujjo kwati kwebuzibwa babanga ruwa manchola gakole bwanga bakora bazo finyeyi abadi mushida ino kujida munabuza abafi kwitwa muzika chi mwaka bwebuti atakuchija cha miaka wa miaka abiri ayakusanya transformers yo kuba muntu arafusa iningire banga bokole chapa yoke na kuzumuzi kuba chikole de ni sawa no runa kulwacho so cyo buze nafuse ziyamba nyo ruwa banga ine ke chapa yachifuna di chibuza chikuru nyo chifuna di chifuna kwani numwa ba numwa ba limbisa abagenzi ngandi umugenzi yansa yiningira atamusa yininga ngako nacho we kirisa mu kama wangi toza ntwe bukuru bya busanse mbisera bino ni myaka jiriye je emyaka emyaka yawe ngano okodo wati pereka watu bakulombanya impapula so wabango lya ganta ine chap ekifuna kwani kibuze soke lwako ekifuna di ana chigula ko no ejja janga chigula ndagano chi ino yapa transfer ino banga buri chap transfer bya bakwadde wan ndano si sigala yo tebajjo chabo transfer zo bagwaji bashitereka kusizibera yo so mbere yori wanga ngaba ku transfer ngaba muguza otayinza mmoko lako nga dimishweta akola kwabo abasi gaya batamuridu wako tukaje bunyi mkama wangi eh ya kuba chiwangi kuti ati wano watoge inano wa district ngo kuchalo ngo kuyaa nze kibuze cyangwa kibuze kwanga ubuzima tulinamu tutufunye ubuzima mungi nyonga buri ku mataka nga bufunikamu ebichupuli era obuyinza nibubera nga government yateekawo okubera obukiiko obuyambako kuteekateeka z'ettaka zonna naye wano omuzi wano buyise ku ofisi ezimu ku ezo ezikwata by'ettaka mu Kayunga district ekyokubiri nti waliwo ekiwandiiko kyonna ekiva mu ofisi eya waggulu ekibawadde olukusa okujja okubanga obuzibu tubufunye ngaffe abakulembeze okumala ebbanga nti abantu abajja olusi ku mataka bafuna obuzibu wansi ku ground naye mwe mulinawo ko ekiwandiiko ekivudde waggulu nga kibagamba tumugendeeko ku kitundu kundi mukemereko kubanga ekibaawo kiba kitukuze taka lya public land. Public land integeza etaka lya chi etaka lya government. Edo yagala kufuna echaba kutaka lya government. Muchoko muno bwaitamu. Bajja kweru siwanu namukwere balwa namu mutegeza ona inake chibanja kutaka kuno. Era na bane baba bane baba bane sawo sawo na yi. Bajja ke mikono ku form weyo. Form maji kwa ndan tambuza paka ku erositu. Bali gaba ku district. Kutaka ngoria grafu na chapa echa feel holiday obe chaalizi njaja itamu buchiko waitamu na yate munkole echuka mu kuchape kutake lyo mwana nnyo be dia mailo land akachika kwa iland committee dikainza kwa recommendation kuchapa cha mtu cha bwana nnyo wa committee mtegeza ati uko cha bwana nnyo wa committee bete chapa echa mailo land tichigwa ko bange echo echuko no bukola kutaka lyo ita eliyalizi yo yasubirize miyaka na mumwenda bakenda mumwenda bukwa recommendation yeyo bukola kutaka ero nobango bade ko ekibanja bwo no bwetaka kufuna echap obukiko bwo bukwa recommendation
Niya kachiko tikaneza kuwa recommendation. Unanyi itaka. Tukutusa zeo, mutia wali kutaka diyo. Kumusimusa zeo yegule. Tikaina wuyinzo ugu. Obuyinza wako kuma kutaka diyachi. Ya fabriki dani. Nelea freehold weli chyo. Bawa sabi chacha freehold. Neo osamuti. Government will work some not just joking of church, but the application form is off. Kakwali commendation. Yet again, a quality commendation would take a mile on your ticket again. So, enjoy Buzan, your Chokwali Mokategiz Zako, Nedda, Tokategiz Zako, Kubanga, Monsongeno, the Kaina Mukun. Takari Toga Koyachi, the Minovo Kabuza Kenya Kakatulaku, Babuzi, we know we want to look at Takaya Mairo. Mamadeti yabu, tewaina wuinza wala utakari ya mairu, nida. Okudyako tuinzo okai tobu isi, nga tukuduka, nda hatu mjemu tuyando uchi, watuze mbama imu mdiku charu. Aka eja randi komiti, tia mje uchi, na waneba wanora ganti, ya nanti jechu, chinja wechu, mbina kubi takiri, leza wa sabeya. Mnuma wila kutaka ino, nga baba lese uko nga bakumi. Kukujimanyi, muanga li kutaka ino, nga mkumi, si nanyini. So msabeya wawezi zo kubi takiri, nene eteka u. Nagamba nze nanyi takiri. So akachiko kanuka yamba ndia anedo yo abapimi se takiri chibanje che si chiche. Na maze miaka kumi, isufa wada kumachi kumi. Chika kuweka yambi na kwa nanyi chi taka. Ne gandi kakuli recommendation niti wa kakasa zeo limo muwe chapa. Uyite mumu wa. Nito uwinza usika wa nanyi taka. Ne wabusuru gandi kwa wabusuru. Na mubu wani nanyi taka. Gumuro kula gana hii. Kumusuru kwa wanga ya ino uwinza. Uwe mkomerede utakuliwa nanyi. So nga atewa liku kulia kulia government. I don't know what you mean. Kutaka ya government, kwa government ene uwinzo gawa kuchi, ebyapa kutaka liyayo. Nyega tibaku buwe government, yekwe sabu uchi kubo, okujiwa ati, recommendation, oba okusemba. Ndi tusembi ono, jayo ya badali milao, tibanya chiche, nyepena tuwali akayana, so tusabi nga kusaka kukuli, mwemwe, mwere maso mwemwe chapa. Nyega wawwe vitaguse mase, bajio fairo ye, tuwaluwa bakusemba, yevaluwa. Chama nyo ya baku wajiba manji mwungi. Bambobe na kucharo, so mwenye ndiyo ya kachoka lila nao nukumiti, kituka tegeze zako, kubanda kairebele kainabu yetu, mwenye mbitavu wako. Wabwere na funo mbitavu kizo kuyole mpenda zina. Kaya nzo tuya mbako, ntibabe wabwere na kuchi, kuchafi, tutuba manyi. Nungu kwa sazo na wabantu nungu idewano, nyinge bimaja bimundu kwa sazo, mwenye sabi ya zike. Nyinge tuwa kusanzo kwenye olimila ko, kwenye nzo chituwa ntibwe, olina chibanji yechu. Nyinge badochi ya sabu ya zisi. Olimila ko sizoni. Olia ina chibanya chinene hii kabili. Ni wako ipangu sako sijibangu munana, bali miyako sijoni zawe tanu. Ilai wa sawa uwinza sijoni kati zina guwako. Wajawa wanyanyi wabuwe deo. So omutuwa wazo kumetakedi. Kwa mutuwa langa na njini ate. Kwa gosanze hali milako mwogo neka sodi. Tubu uzana, wale kuchia adaya ono inanyi chibanja chino. Bayi vijabija bivu uza maaseyo, yono kutuwa kumetakalini. Nye chibanja chino ono wali mida, wawe, yafuna wati. Uwe chibanja unyo kutuwa mnundi esatu. Wanzo chifunango chukuze ne sentezo, wanzo chifunango chisikide, wanzo chifunango wachigabide. Si uli omari kuchibanja kunu, nti ya gula chibuli. Neda. Wanzo uli ngabache muwa uwi, as a gift. Nenge lachi muwa de, amukoli lobu wandi ike. Siga nti nze wanu wange, inga tuina wede kachi. Kako supportinga, neba utakuma inti uwo, wafuna uoti ya. Siku kati ya wawo kucharu wano, waino kuyambila, kuna mwatu kubitaka inu. Kuya gara njine mwene mubeida uwo. Kuya kufutuvude kumutiawa. Kuda kurukwago da wanuvugwa ga uwe chiyamba chejo chiyana timaseyo tichita wa okujawe emigozo bano mabumye takali yange ndimnamu echitai chiche nembo banga guneiba obadeo tayinza kupima chibanya chichai chiche ngaguneiba obo munumiza ntwalo si uwo nyoku wanga administrator buva vunanza okola kuchi kujja ku ground kutegeza kuchi munzanzi babo bakuwa nebo bango ngobadde musika bakwade chilamu chili chikwado busika toyina chinza kola kutaka kujja maze kugenda mu code ofuna baruwe iyo beta ita administration yajifuna yuno yajifuna mu code yemmingo kumwenda chinda mwena e baruwe iyo tegwako okujja ko ngabye kola ko biweddewo mutegede bulungi e baruwe iyo mu difuna ogenda mu code
n'ofuna ebbaluwa eyo teggwako bbanga njekoze emyaka etaano eweddeko expiring teggwako eggwako ng'ebyebugagga by'omugenzi biweddewo neba biweddewo mu myezi esatu bate kyalina makulu naye kasita kibanga ebyebugagga bikyaliwo ebbaluwa eba ekyalina ki amakulu so nga ye administrator kuvunanyizibwabwe kujja kola ki kubanga naye ayinayo balina okulipootingira balatu bajja kusituka lumba jje bantu 20 bajje mutuuzize kuki kugoberera akataka keenu ye nga administrator kuvunanyizibwabwe kola follow up tunanyi kyabaazudde wabafunye okukarubirwa kwonna adira kooti nagitegeeza bannange ngenza okutaka lyange mape ebbaluwa ziizino nenfunyemu obuzibu yo kooti erina obuyinza obujja neokutula mu nsonga ezo ani alemesa ebbaluwa yokugenda mu maaso nsonga kijawa ono alina esponsi okutegeeza kooti neategeeza mu buwandiike anokola kyebayita inventory inventory kunja omugi bakuba ebbaluwa biki byokozeeko nogera byokoze noga nebikulemye so mubikulemye oba ofunyemu challenge yonna oba okutakalizibwa mu kyalo eno okitegeeza mu buwandiike nitaka bweiti netufunye obuzibu bwebuti nebwebuti so kooti yeba ina okola ki okubalamula oyo agamba nti ayinawo ettaka eyo erifuna atya kubanga waliwo okukayagana era bakola ki badda mu kooti leeta ebiwandiiko byo kooti ebitunulemu kooti eba esazeewo kubawakuba bayinza kukiwakanya okujjako nga mazze ate okujulira oba tomatidde kooti byesazeewo toyinza kukyalo nebwemulugunyiza ku kyalo eno kyerima kooti yasazeewo eki obeere nokuba obukuukulu olina kudda ate mu kooti okwemulugunyako nekuwulirwa tukolaganye bulungi so ndowooza mukama wange ekibuuzo ekyo ndowooza nkuze mutaali mbulina ne wano sibulina era mubatuuze abali ku ttaka lya lukanika ttito kwendi lw'obusuulu bwe mbulina naye engeri ekyapa gye kikyali mu process awo sirina ngeri gye nja kwatagana muko naye kubanga ajja kweyongera okujja naye nga mmanyi nti wano wendi wanaaba wa mukyalo maze ebbanga nga mmukubira naye bwe tubanga process ekyatambula waliwo omukisa nze nenyongera okumuwa obusuulu okutuusa ekyapa lwe kirijja nga nze obusuulu mumuwadde kyekibuuzo kyange nga tobuwa kimanyi mbuuza kimanyi nti lwaki wanze nga nga towa oli kujja jjajjaawe obutikiro nawaki busuulu so ekyo kijja kusinziira kijja kumala kukola registration okuwandiisa abantu bonna bali kuki ttaka lino tuwandiisa abantu abo kubanga tufunye ebizibu bingi mu nsonga ng'ezo olajja n'akutega obusuulu wa mitwalo esatu n'omuwa tikiti nti nange bampadde ki tunga talinako kibanja atayimirawo bulimizi madamu kana nanyi ntakanza mmanyi yana tikiti y'obusuulu nakozesa akatikiti k'omuwadde ng'ekyokulwanyisa kuki osegedde so ekiseera ekyokugandi kuvuma obusuulu kisasobola kusindika basafeya bange teri awala bajje beule ettaka lino oba bapime ekibanja kyo bapime ekibanja kyo nga bwe kitambula gwewa okunfamiga nenibawo nti onoki wano wuwe asooka kujja ngaakuwera ekyo obusuulu ekibanja kye kyatuddemu sikula kya mulala kubanga oliwoga nti saza mwete obusuulu sa mwemulete mutukuŋŋaanye ojja funa obuzibu bwamanyi mu maaso eyo kulwaki olajja kukwata ebibanja bisatu akuwerera etikiriza obusuulu yagambye nti kadomizino byange kyo ekiraga nti byange tolaba obusuulu kijja kuba kikwiningamu sibuli aliminako kasooli aliminako omuwogo nti oyo wa kibanja inaokuwa obusuulu nedda kuliko abayasi obuyazisi kati omuyazisi esawa zino omujjako otya obusuulu wakuba kungudde sizoni yakasooli bbiri omujjako obusuulu tesoboka ana kubaga emitendo gyalina okusooka okuyitamu kula ti omugole mala kumuki wanza kumufumbirira kusobola emitendo gyayitamu de ekibanja kyawera obusuulu kino kikye kyema ntuyambeko onaga nti ekibanja kikye atagala byaki byapa tebatagala byapa nomu aba byagala oba watayagala kyapa bira ku kibanja kyo oyoyagala ekyapa toyinza gaa nti ojja kumunaki kumulemesa buli muntu kubyettaka yeetegeerera kubanga alina yuma yakolaki yuma alina famiry gyakolaki gyaddukanya gwe kijja kusuula mu ntegeerayo ogae nti nze saga bya byapa sijja kwewola sere mu banka njakubira kuki kibanja nje mpe busuulu bwange
Oja kubira ko wechi busuru. Raga ntinze njagala bichi. Saka busuru yakwa chi njafuna chi apa. Roja mugana. Oge ndi agu rwacha tudire mu rukwe ofuna chi apa. E chi apa si chi abu waze banna. Kija kuwe boyo yeka a chi agadde. Ate era tiwero a chi agadde era asani de. Uro kubanga uri ja kuchagala. Ata sani ja kuchwa chi apa. Kubire mu lagira mu mocha mu chimuka katike kwa chi agala. Ano kujaga ni jagala chapa, nenga tayi na uchivanja kwa jagala chapa. So kwa tina kutaka bebo, nukia kwa mwe mnina bebo kutaka kwa. Mwe manji buru unji. No kuja kwa kutaka kwa jamu, uchimanji. Kwa nina uvo inza, uba sina uvo. Sala kwa kumana kwa kukulga kwa suku ininga, mwe kwa njini njini kwa chi, uchimanji. Kwa nasikira uvo, sikizi, waba ampa uvo, uba nagula uvo. Kwa sali nukua kwa chimu. Tuwe suru pa vloga, nina chilo onda naraba nsiko, nini mana kati ndi wachivanja. Mwe bali vanji. Ndinaraba temujja nenima nangi ndiwachi kati ya mumtenda kuli mugu kutesegana namu tesiza nawo wadeke miaka 10 yes nobody tuli nawo tuli nawo chiwandi koyaga tukoi kutia timungo bawo banangi wono njalo kwe tukanye mukwa kukanya baga bila bigenze mu koti ati koti ya gabuchi bwino kwenda kama ndi hatu gende chigonga manyi nakene bade ni loka sori wangi bungu do season zange nya bungu season ni njaku chawo kisa kisa tuli wachi banja chawo. I'm going to go to the house. No, we're going to go. I don't know. Edaka ya jajawe. Jajawe ya leka eka azimeka. Elaza ze okwaza. Jajawe ya leka eka azimeka. Zoze okwaza. Oo kakase. Edaka ya jajawe. Kusubi ya ntuzele yo. Tuzele kuma. Tuzimbe otwaze. Aha. Chise tulese. Tuzele kuwa information. Ntukanya temu chatu kwa mwono. Niko wana nyoguchi. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. Kibadde kitugwanira okubangoze n'obusobozi bwo so singa tusindika mu ofiisi eri kuba n'abamu tetutuukanga ko kayunga tulwala tufiira wano songa kuba ebyo bigundi fokusinga ebyabalala kuba oli musomesa mu bulambulukufu bw'ensonga jangu na musana
singo tulaze musana wano tewali awakana naba mtu zenga tatumanyi mataka gemwogera kugaita kwani era abamu baze kumanya ensalo yangobe kwata mwabo obatu kwatagana singo zene document ye tewali wawakana bono banga omaliri denga chojjamu okunonyereza kubonoonyereza kunonyereza ngo maliri denti kyojjo kunonyereza teka kwe birango ku radios papula za maulire eberenga teri ya ina complain kutaka lino necho bono obo kisiri nzengo jjaje tuli tojja kutusobola lwaki nti wajja kuba omulalajja otugamba tetaka lyange nesinga biita mu public kijja kutuyamba nti teri yo mulala ina complain Tufuja kubesiga, tupaka kasanto, ba mwe, nafutu ino funo mkugu,
akakasa nti ddala ebintu ebyo ebyawo ebyali enkayana ezaali wakati wammwe era oba mmwe batuufu tuokwe tukakasa nti ammwe muzo ki okuba nga mutandisa okulondola ku ttaka lyammwe tituna kigaana ekyo kirungi nnyo kye mukola kandi n'olwekyo nze nga ku lwange nze mba nsaba okuba ku bwino bali abasooka okukaayana we baakoma baakomawa era ekikakasa nti ddala omusango gwasalwa gwakomawa naffe wetulina okugendera tugambe nti akati bwe tuli tuli walukanika tuli wa muzeyi kaseego mu myaka egyo ffe gye tutwali kubanga kimanyi kyatuuka kuwala mukama wange nga ogaleese ngaate nga nemiting yesoose yakwanagana wakati waffe nammwe kiba kirungi oba olinayo famiry yakuseego gwomanyi nga wena gwomanyi indako ati tugambe ekyompadde nkolaki ngira kipya oba olina gwomanyi oba nga inako judgment eyo oba ensala eyo kiba kirungi netugisharinga osegedde oba nga olinako ayinako judgment yonna nga kaseego yawangula kukanika so gambe meeting ene ekigisiza abantu ozemuleeta meeting ekigireese olwaleero okwalagana wakati waffe nammwe ettaka ono lyanoonya tiyagulwa ligule lya busika bagulawadi musajja nero ttaka bweki gyebiri soba obagala lipooti kyalikaakalikyaliko abadde alikuuma omulaba abadde bawaako obusuulu kwe bali abawako nga bawatira obukanika wangi y'omu ku baana balukanika yali muzeyizeeyi era nga mukulu ne mubuuza amannya ge n'agana okugoogera n'agamba ye ajja kudda n'abalala kyovuula bakinyaame nti waabanga yoyo mwennyini aliko ne gwe yasooka okuleetamunoonyereza ettaka lya sayidi eno tubadde tukomplaininga ngaffe abatuuze baliako okuviraa ku disitulikiti nga bagamba nti gavumenti yalikola ki yatutunda square miles okuva miles nga musanvu ffe kyetutamanyi era ekituli ku mitima okukakasa ddala lituufu weeriri oba teririiwo n'ekyo muba mugenzi kinoonyereza mukinoonyerezeeko mukakasa ekituufu ekiriwo gwemutugamba nti alikuuma ayinako abaami be omwami n'omukyala abajjako emabeganiza giri myaka nga kumi olukiiko ne tutuulako ewuwe tetwaniriza abantu ngera bwe tugwaniriza naye era mu kwogera kwange nayogera abataka bonna bawulira ne mukubi ekyandibadde ekituufu ne mugamba nti ekyandibadde ekituufu abantu abo b'otuleeseeko baleete ebiwandiiko ebitulaga abantu abo bwe baddayo tebaddanga naluno mwatuula luddawa ewooyo wenyinibanze natunuulidde enkwata y'ebintu binomitendera gye mwayisemu olubereberye nenzijjukira kali nanze mbadde sinasanyukirako ddala nja kusanyuka nga mmaze okulaba emitendera mwe muyise ebituufu era nze mbadde nkyayina endowooza eri nti abantu bano bafaanagana bali be twali tukoze ekiogeddeko nabo naye munaayita mu mitendera emituufu bwe munaayita mu mitendera emituufu mujja kulaba ngaabantu bano tebalina mutaomwana watito mukanika yazaala abaana aba abalenzi bda ebyedda baako balikoonizinga balenzi yazaala omusajja eyamusikira eyajjangaano nga yerukaniko owookubiri oyo ndowooza ye namwe abamu gwe mwalabako kubanga kubanze tito mukanika nange samulaba oyo yerukanika jo neyazaalayo mutabani womulala yerubadde stefan nazaalayo konasani kasozi yazaala nze mwana we at era omuntu wajjangaano nabagamba tinzaalibwa kasozi mukwata onkubira essimu ndi omu bwe nti nze ayogera ndi musaayi gwa tito lukanika yokanasani kasozi era oku lwe najja kuno maze ebbanga nga nzija omwami omugenzi ali eri ekitatya ngaoyise ku ssomero bamuyitanga benado dominico ebalijoseu oyo ye yayogera naraga nti mu butuufu ndabe kasozi yavaano mu biseera bya ssekukulu emmotoka n'emotta nga kituufu yenze mwana eyasigala kati nze tebabalimba
amazima gajja kwela tetuze sawe nokubaga mutwese tetuze kwakalite wale yo gedela ko kwanje singa bazine baluwa ya foto kema fire rero sire rero sio kuba kunganya bakungana keri ekitatia erie ne muganda wa Sulaiman badada yali bonde batamuka ne bagalo ne bagate mu papa ne mu papa jwabu ko tayafu nze chenja ka tukenda kubileta era tujja kutambula tukubeta kali afu mu bitegeere kati mpulidde kave bugirinya bambulya ne history y'ekigambo bugirinya lukanika mukazi we yali mukazi wangu bakodde mba lukanika bagoberera lukanika ne basigale eyo ne betumba ekyalo ekyo bugirinya ebyo bona ogenda obuuza ababeerayo nga bangu bajja yabaleetayo ekyalo ekyo ne bakituma bugirinya kuba ebyalo gye biri bye bamenyera kibanja kwendi nasikira kisikire naye nga mukisikira tate biwandiiko byakirinako ng'obuso kisaagira bako kati senga mumaliriza enteekateeka z'ettaka lyammwe nze muntwalira mutto lwaki agambye nesawa zino ndagamba tutakola ki zaba jajjaba jakitabe tazirina obujulizi etatamu obetu shokube takeli tukoyisa bitiyama na abantu abokuchala abakati abaliko bayino obujulizi teri muntu ayina obujulizi ngawa aliku ngane ibawo omazo myaka nkaga omazo myaka ejaka kazanjichi mwina ke nyumba ya mwe mwina ke bijja ya mwe twenda kwetwa yanza kubu sabwe sanga bulele okwenkulala wemuli so bwangu ina obujulizi ntawe wano twa tubera nyumba ya feyino teriro inza kujja kubusabusa obujulizi obukubanga ne banne ibabo buli nanyi baba kujulira nti awo abaki wabazimbe bino osalawo choice yo janze nja kuba busuru oba nja kunyaga kyapa usalawo kuba kugwe nti bajjajange bali ka kibanja speta ni komu naye nga je bali atenze ku kitange gendi bwo mwera bozo okongereza kwecho zili ezalo ndunu mu 94 famili tigende wa babo ndunu ba muradde mu bwisige yakola ki adukanye nenga je kuwa report bo bali bakulembera abo wa report nti bano takaliye ne mulago tulimaze bivene bibino eriye cha ko chimaze eriye cha do tulimaze eriye bugerere tutambude ko tuchu tunda bo tuti ababa wa report banga baba batunulide ye iraba accountable je bali deni ba maliriza nga be maliriza akola inventory ateka mu koti byakozeeko wao ne bimulemye wao ne bafuna obuyinza mu kyenda mwena kuliko byakozeeko kuko bade bikyakola ki bikyaganye so mene bali bali musoda bali abana bakulembera ibo bayina kuba accountable je bali ano bategeeza takajeriri ntambude ko bwenti takajeriri iyo nyo bakitwala kino bakibba kino nagira kutuka mu ntebe nge mugeyi yali kakitunze so mbade mukisubirayo ne tekikyaliyo so onabayi no abakubati abaripoti nezinga kuba kuzeeko wabagandi otekulukanika esimu tuzi balekedde mukula ki mukuba bukubi esimu yoro wabagambi oti era mbaitanga mukiko ngabu no lifana bwe tuna bajje bagwe ki babereo bange taka sibya kukuta byachi bya rwatu nomuna bwe ayese musavia tajja kuja chira ku musavia ngaita mukiro mu nimlo za mu ajja kuja misana so ho kunga kuliko ainako ene complain oba ainako ene view anachogira miti misana se kujja chimukiza mtu ajawa ne chiro sawe mu agenda ndinja nitaka mumbe sente mwa ku mtu mwa sente adine chi era chobala ne mumbe kawe twogedde kebuli mtu mwete ku sente tete jja kujja lwa nyuma chapa chimaze ko chiri ku meza agade chapa ya ruwa mwaga kusigala ku bibanja ya mungwe busuru oba mwagala ku upgrading mumbe ku bye kibanja mvuge bya chapa so okusala wo kujja kubaje muri nega sichi abo wazenti wabaka kusebu kazi ndaga mutegere kumuzi kwecho mami Daniel otegede bulungi ndoza emitima jaffe migumu kubaye nyine yabadde nga atuyitamu nagamba mujja kulaba bwe munaba temumpadde se atikoze kumali banga siti just kwa mauli sito kwenda kusema baromba sana masuala ya kuchukua kuvuta kuvuta kwa sababu ya kuchukua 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 k
Ati ono kwa kikyalo mutufu. Ani ya mamugami wakasego temumanyi. Esawa zino.
Kwa mzimbie, kwa mulimira,
kumukumuje chokuri yeti babiza mumsen. Arefrujati warumu nkulachi. Omugenzareke bintu bingi. Kupa dzareka nyingi banga yali musajja wa kabaka. So, ensoga yoga nti mujja kubatu na babuza balala. Ichi timukulachi. Obisi yange nzugule. Kuba unyawo nacho wetu wetazo kumanya. Oise ko Kampala. Jangwe rubo wali. Zimba chita Kamoga house wunga mpaka baganginda wa Kamoga. Kutana kutana kuba simu gojangu buzibuchi. Obisi eri kukuwo nyinyi kiba chita Kamoga house. Wansi wa roofing zawe kuwa ita Kamoga road. Ausangibwa. Ujja kujja nzeke nyinyi zera nyinyi company. So chitumira butuma ati ndi mubaka nzemba tegeze. No. Chinjogera ko ntimanyi musonga za taka ne chinde seno. Sikubagura. Dengula jimanyi kati ngulero 14 jitunde die yenu bana. Oje kanyongo gure oje takta. Osare sare inda kompuliza. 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 Ejinde sura na bulana ne choke de jimanyi. Jimanyi. Gwe wenzo kula banga kwade kayungeni. Oni godi wa kula chi asinga. Gwe no kuroza. Ne kino siwenza kujja okola investment yoga. Sasa mprote lanu ku 10. Ojukira yanje Kampala omwete ino ekayunga jja kugulachi oti so mukiso gusoka manje gwa mmwe omukiso gusoka mundi codinge walonga munda abulu omukiso gusoka gwa mmwe mumwe nako chi elimiro tu otuna atuzza mukule mpenda zetaka zikuja gobera muchi kuba ku ground otja ko sa muke nyini abaili nanye baba nei baba mmwe baba manyi buno singa fe Eba wakumanya nti nebikajjo byonu ono kasori wonu negati nga nsizibu ganti kati kasori yokati atutena okukala simanyi nanyinyiwo negati gwa mulina anyo manyiki so mukupimeta kaino mwe mujjo kuba abajuiza abasokerwako sitagana kujjanze sabi akatajje mubuli ani teja pima kibanja mtu nga takaliibwa bajja bategeeza banja we mtu bapime kibanja olinga waali kyonya kyekyo emitawana nti zabatwalira mu ekibanja kyange niyo nti wabanga neba waali bakuwe mpenda nga oli kweza gamba kuchi ukayanya mpozi chemujo okufuna ko mu maseyu ngamweta ze byapa uchazino sakachiri wa mu tchiri mu makubu mwenda ko limwenda kwa kalino singa bana basizo sasa mwita kalino lumafu ne chapa tinga cheta baada teka mu makubu banga district tenza kuisa chapa ngateba wade kubu ndino chibategeza ngabu chali disavya anagale chapa mu maseyu ndoka we ekubu ili kusa kutakaliyo tebaja kuwa chapa ngade kuli ko kubu Nyaro tubo kwani muchitegera burundi banga bibe binebe kibanje sibo sibuzibu ne tujja makubi educatinga ndio ofunye chapa yigazo mukaga obo oli sefa osingoli ayi ali kuiko munanga taina chapa so makubi kwano gabaga sigaba yigajja kuyamba mweke nyinyi aremo kujja wano echeri mamuitawa kimita makubu so monyi monjo kokola mu mulimu ndeke mochi amakuba musabu yabazi otubulira byachi kugu bitufu byoyogera nayo mulembe muzibu nti ne tata kati ya bemva yensonga lwachi twera liki kiriza ko kiriza kubanga toli nawe ja kusala olabentu banu wali wa mazi nyizo okugira ibigambe ebiwomere vinyonga nayo kuri amaziba gatfula badembe kakati tuze misana ebintu biliko abakama bafaru we bali olaba omwami yesenga agamente mutula wa tubade tugenda kutula afeje fili tukulembere ebintu Mwajide nabade susubira kifana nabwe kiti. Banga nabade mwera likirivu. Olwensonga nange nabade safu na kumanyisi. Niemba saba. Ntibatuna tutambuze vitu vya fugulambu. Tubiteke mmosana. Vitu vina vitambule bulungi. Tuja kutuka kumuanguzi. Neba zani mkada wangerebe. Majimbi. Urukwanti ya uli denti abantu bantu bafwa. Banga muri tumuita mama kujirinya nena abiranga yatusedda wetu mama rebe tuli basanyifu era tutegede ndio twagalanya era nkakasa ndi mkuru Kamoga nafwe tuli bete fitifokola gana mu bera abantu abali
naye mubeera abantu ababi ate naffe mujja kukola nife tusinga okubeera abantuntandise okwewola obulamu ntandise okuyingira mu bwalizi kubanga bweweza emyaka 45 oba otandise okubeera nga emyaka egisigadde otandise okwewola obwewezi obwedda ndi mweraliikirivu nga ndowooza nti kaakati ate abaana beŋŋenda okuleka bwebanaabeera mu mbeera efaanana bwetu banaddawo naye nga nebaziza abatuuze okubeera abakkakkamu ate era nsaba tukolere wamu ebisi byogedde ku lwange wabula kuba katonda mu nsi yange mwebali sindike mwoyo mutwe ekirivu ayagaotukakanya entuna gibadde gyewanise gikomewo kama tuba okukwatagana obumu ati n'abatumi bonna baddayo mu ggulu baakuŋŋaana ne bakwatagana kimu okusaba abatuuze bano ne bakama baffe abavudde waggulu ku nsonga abaleese kama katonda tulambike tukwatagane bulungi tusaanire okubeera nga tuweesa katonda ekitiibwa ku Yesu Kristo mukama waffe amin. Omukazi oyo mutamivu yagula ettaka mu kapoloti n'atunda ne chairman aluwa n'aguza chairman n'ankani mukazi wa chairman yagula poloti kakati bwe yagula poloti kime chairman aliawo ningama tetulina ttaka bw'ogula ekibanja tukusuubira mu busuubi bw'oba oyagala kwegula ekyo kye twagala sikyeki siwe kiba kikikuba kiri balfe tukyayina okukkirizanga nokimentega nti pulizi twabagamba era neeri enkoko njeru nabatuuza ne bagamba nti ettaka lya busika saasuubula nti noonyamu kapito wange
nze njya kukolagana nabo bombe oba begula oba bampa busuru nze nga ndekera luzi bana bango balaba balabana bana bana nga bamanya bino Bible yeyogera bulungi nti omusajja w'amagezi bwakola akolera abaana n'abaana b'abaana kati lukanika yakolera kitange n'akolera nze n'abaana bange n'abalijja emabega kati tulagala mutuze naga entujja munyaga ssentebe w'ekitundu kino abatuuze obwennyamivu baina bazze bafuna abantu abafaanagana be bati ab'enjawulo nga beegwanyiza ettaka lino naye abatuuze bagamba singa kizuuka mu bukakafu nga kuno yennyini omukyala azze nga ye nannyini ttaka nabo beetefutefu okukolagana naye kubanga bakimanyi nti bo balina ebibanja ku ttaka eritali lyabwe naye ate lyali batannaba kufunako muntu mutuufu kumwekakasa nti ye nannyini era nabo bawera bagamba nti senga kinaazuuka mu bulambulu kufunga omukyalo ono ye nannyini ttaka nabo beetefutefu obamu okusasula obusuulu n'abaana abasobola basobola okwegula nze Sharifu Sengoba nzaaliddwa wano ne bakitange bazaaliddwa wano